abasomesa ku somero Makindye Trinity na Sun Primary School mu gumba y'Makindye ku kyalo Isaiah Matovu Zone mu luka gwa Makindye wano bakeredde mu nteeso olw'omusomesa ategereke sekere ya Cohen Fred ng'ono abadde asomesa SS n'Olungereza basangiddwa nga afiidde mu ssomero basula. Okusinza ku mukulu w'essomero lino Ruhambya Innocent Ateku wamu n'omusomesa gw'abadde asula naye bagamba nti omugenzi abadde atawanza n'ekirwadde ky'ensigo. Omusomesa waffe Jen Fred asomesa English, SST English nga atufuddeko omunjeri etatategerekeka wadde tukimanyimuko nti abaddemu mugonvugonvu mumunje embeera yakubeera nga azimba ebigere ekikironda kidini naye abasuze nabo bagamba nti yaze ekiro tebamanyi nga bwe yayingidde essaawa nga mukaaga ne bwe bamuguliddewo kuluti kubeera omujje asulamu naye mu masomero munda tebamanyi yenje gye yayingiddemu so tubadde nga tuwaya tutunyumyamu nga tugamba ayinamu obuzibu bwa so okuba nga ayinamu obuzibu bwa kidini bamuleeteranga obuzibu nga sometimes ekigere ono agamba nti abadde atiranga n'atambulamu akawungeezi n'agenda kw'okunywamu wabula nga yandibanga bwe yakomyewo ekiro yasanze bamuggaliddeyo olwo n'awalampa ekisaakaate okusobola okutuuka munda. Kiki ekyamubaddeko kuba yalwanye bweru wadde nga yayinza okuba nga yabuuse oba yabuuse ne kimusala geti n'emusala oba ki tetunamanya naye nga ku lugalo lwe lumu ndabyeko nti alinga alina kaati so ebyo nate tunabinoonyereza lwenkomyawo okulaba ku muntu waffe nga bw'abadde. Ssentebe w'ekyalo kino Mulongo Kiza Nathan Yiga ategeeza nga bafunye amawulire ag'okufiirwa omutuuze we ng'era abadde tannamalako bbanga ddene. Amawulire ga nnaku g'okufiirwa omusomesa waffe abadde musomesa nga yakajja abadde mupya yakajja ku ssomero abadde ndowooza agenda kukoleza myezi isatu. Yomusomesa abadde asula n'omugezi atuweedde embeera y'omugezi gy'abaddemu nga tannafa. Tawaanyiza oba ayina ekimulima ku mubiri asobola okunyumizaako ng'aseka n'okuseka ono takitwala si asobola okuba akikunyumizaako ng'atadeko nesimayi bwe buba nga bubadde mulimu oba nga waliwo yamubanja oba waliwo amubanja okugamba si omuntu abadde atwala ensonga nti y'amaanyi n'akulaga nti akinyiki oluusi nti y'amaanyi nnyo ejakuwa fiiringa eyo muba nga mwogera nti oba ensonga yagitwala nga y'amaanyi oluvannyuma poliisi etuuse n'etwala omulambo mu ggwanika okwemula okugwekebejja. Haruna Luwangula, Delta TV.